Eddagala Eliza omwagalwa wo nga yakukyawa. Omusajja yakukyawa okyamwagala. Omukazi yakukyawa okyamwagala. Ebiseera ebisinga ebintu ebiviirako abantu okukyayibwa biba bingi. Lino eddagala ngenda dduwa abantu nga gamazima waliwo yabeekiika makkati mukwano gwo obw'omuwala ng'amazima n'abasaanyaawo. Ogenda okukomekereza ng'omusajja akugobye naye ng'ate okyamwagala. Tugenda tandikira ku ntaama. Balina okwawukana mu mateeka oba baagala oba tebaagala. Gamazima naawe obeere nga osobola okuzza omusajja wo n'omwagala nga ggwe omuntu. Mukutandikira ddala muganda wange amannya bampita Dr. Kansi wali olwedde magezi. Musibye mutabatabani bange ne bawala bange omu ne bazzukulu bange. Bw'obanga oli mpya ku channel yange eno nkusaba osubscribe nga channel yange eno era ogiwa ekigalo. Muganda wange tugenda kusoma entaama. Era entaama ekola etya oba omutaama gukola gutya muganda wange. Ebiseera ebisinga bw'obanga olina bbaawo nga yakukyawa nafuna omukazi omulala. Oba sekyo ng'oli mu bufumbo naye nga bbaawo ayina omukazi omulala gamazima biruma. N'obeera awo gamazima nga omukasajja takuwa wadde ekikumi naye nga wazikola ate aziwa oli omukazi omulala. Omukazi yamukola biki ngwe by'otasobola mmukola? Baamukubbako obubbi omusajja oba obunfunye bulungi? Mulimu abantu nga baababbako babba baabwe ng'ate ba best friend baabwe be baababba oba ng'abawala abamu nga be baababba naye ng'ate oyagala baawukane ate owoddeza ebbaawo. Tugenda ffona entaama eno ng'era w'ogiraba bagiyita omutaama. Bw'onoofuna omutaama muganda wange ogatteko entawuluzi ng'eddagala ly'ogenda otandika nalyo. Ogenda ddinyokezaamu omulundi gumu. Funa akajjo. Bw'omala ofuna akajjo liteeka ebweru toliteeka munda. Fukamira wansi ogambe nkowola empewo ez'ekika kyange n'ez'obukojja bwange ne gye nnafumbirwa oba n'eza bba wange ez'obufumbo oba ezikola ku maka nga ntaddeko omutaama guno nga njagala gubataamye era gwawule bba wange ku mukazi omulala gw'alina oba omukazi gw'alina. Njagala bataame bayombe era beekyawe. Eno ntawuluze njagala ebatawuluze omukwano egutawuluzeemu butawuluze. Wajja kuyita ennaku ntono bakyankalane naye bwe banaakyankalana ate omusajja tonnamumuzza. Kitegeeza tulina okufuna eddagala erigenda okuyita omusajja waba nga yaggoba mu makaage gamazima n'akusukuma n'obeera nga tokyabeera mu makaage oba ng'omusajja mwakyankalana naye nga temukyayogerezeganya ng'ate oyagala omumuzza oli wuwo naye ali wuwe oba oli mu bakadde bo naye ali wuwe. Tulina okufuna eddagala erigenda okumukoowoola ate ayanguweko mu bwangu ddala. Tugenda funa nagaana. Bwe tumala okufuna nagaana tufune olukiiko tufune oluyito muganda wange tufune ne bwangu bwangu tufune kakayayana muganda wange then tuteekeko n'olusiiti n'ekiri ewala oba nfunye bulungi muganda wange. Bwe tumala obifuna tuteekemu n'obulo. Bwe tumala oteekamu obulo tufukamire era wansi buli ku makya tunyookeze ogambe baze wange gundi wente wenkukoowoola luno lukiiko njagala lunkiikire mu mutima gwo era obeere nga ondowoozaako. Njagala buli mpeke eya bulo ebaluka ekubalukire mu mutima obeere ng'okimanyi ti nno nkwagala era nkuyita mu bwangu ddala nkiddamu era nkuyita mu bwangu ddala njagala ojje onkime ewaffe era tuddemu tweyagale tube n'emirembe mu maka gaffe. Nze nagaana okukyayibwa nze nnina okukyawa era yanguwako nze nkyakwagala sinnaba kukyawa nze nagaana okukyayibwa
Echiri ye walompenduzo ye chiwenduza era njagalo obojjo oli bwerere obojjo tambuza bigere obojjo dduka obojjo wevuga naye nga nkwagala wano mu bwangu ddala. Ojja kunyokeza eddagala eryo ng'otaddeko omuzigo omuganda. Tewajja kuyita nnaku ssatu ng'omusajja tanaba kudda. Ntuula eddagala lya maziga ekikyala, amaziga ekikyala ziba ennaku bbiri ng'esamulanga munyarwanda ps. Liseereza terikaliza liwomemana n'okubuguma, lirwanyisa nodde za infections. Gala nti ennaku bbiri obe esamulanga n'okwogera eyogera. Ntuula eddagala erizzaawo amabeere, eddagala ly'amaanyi g'ekisajja, eddagala lya kabina, eddagala ly'okukomyawo omwagalwa we yakukyawa, eddagala ly'okuweebwa, eky'okujjako ebisiraani, eddagala lisika ebigaaga, eky'okubeera ng'ofuna oba lipayita olufuno, ekyogwo oba eddagala ly'okunyokeza erisika bakasitoma n'obeera ng'otaddemu olusiko olukusikira bakasitoma ab'ebuli n'ebweya naawe ne weyagalira mu dduniya ya Mukama. Ebiseera ebisinga ntunda bedroom issues, njagala kufumbirwa, nadibira ku luggya, sirina musajja antwala, nayo kennyini yanguwako bwangu obeere ng'ofuna omusajja. Nsangibwa kitendeka oluguudo lw'entebe, byenkonyeeko mainly byenkola, nkola bedroom issues zokka, sikola bintu birala. Ankuume atakumi na mpeera.